Yes, to manage up 10/21 originals, Amanya Gang and Zemarata, the best right now. Together, all one the superstar. Hey, no, I'm just the superstar. I'm together. Now, right now, I'm talking about you because liking up posts of sharing and subscribing. Again, I'm going to not true in a check out tonight. YouTube channel a singer. Yeah, right. Tuli netata wa Felista abanji gomanyi nga Nyanzi tugana batumbuza ko ibintu bimwagalo byamwagalo kutegera kuselebu ame super the superstar. Tukwaniza nyo sima. Kani nyao nange nsanyu so basingana. Abantu abatu abagalo manya gwani amanya nze Nyanzi Mike kasibande tata wa Felista the superstar. Kakati twagalo kumanya Felista no jota okuzura ekitone kye kyokuimba. Felista nze kisoka nali muimbi nga nyimba ezo style zinyingi za nali nyimba. Kati mwaka gwa 2018 ogwo nasanga abatemu ne bankuba nga ne banzijako essimu ne ssente ne mmala ndoozi ennaku nga 3 mu koma e Mulago. Kati na 2018 nagumala ku kitanda 2018 nga bw'omulaba. Kati nengenda mu kyalo. Kati Felista yalinga ayimba yimba nyimba zange nga tuli eno naye nga sifunanga nnyo obudde kubeera nnyo naye. Kitegeera nga bw'omanya ebyekibugo okeera n'ogenda n'okola n'odda ekawungeezi. Kati nga simanyi nti alina ekyamaanyi ky'asobola okukola ku nnyimba zange. Kati bwe twagenda mu kyalo bwe nalabira nti ono omwana asobola oyimba ennyimba zange naye kati olwokuba ndi lyrics zaabanga za kikulu nnyo so kati nga waliwo ebintu bye saagala akole ki ayimbe nga mugambye tobiyimba. Kati n'angamba dadi wa teyagala nnyimba ebyo nze mpandiikirayo olwange. So niwakuma nti nze nali nyina stress nyingi ng'ate ndi mulwadde ndowoozaamu abaana bangendo bagiramu bakukuzaamu like kale nga nali ndaba ngenda kufa kitegeera nali nga ndaba ng'agenda ofa kati ng'ebintu byoyo byangamba dda nempandikira oluyimba anaba byakummalira biseera ndaba tebiina ne gye bigenda mmutwala banze nali mmanyi music wano mu Uganda oyina kola video nungi nagenda producer mulungi like abantu okumanya. Yeah. So kati ye ngeri gye nalabamu nti kati bwe namuwandiikira mwejjako ne muwandiikira yawo ka line mwejjako ne nkamuwa era ne tukita. So kati awo nakakwata bulungi ye ngeri gye nalabamu nti ono omwana asobola okuyimba. Kye kyaddakawo ngumaze muzibamu ekitone ekyo. So actually era singa nti oba nakizuula n'okizuula wabula okumujja ngugambye nawandiika mwejjako mwejjako oba nali nnyina stress y'amaanyi. Wajjukira nali mazo mwaka sikola ate nga nkyali mulwadde abaana nyina abaana babiri nga ndowoozaamu bagenda beerawo batya kozeseza ssente nnyingi twewoze tukoze ki. Nali nyina ebibanja byange bibiri mu kyalo babitunze kuba nali nabagamba temutunda bibanja byange mundeke nfe bijjayamba abaana bange. Taata wange n'agaana n'agamba tubitunde ebintu bikolebwa mulamu ne babitunda. So kati nga mpulira ndi stressed nnyo naye kati ye bwe yayi bwe nakamuwa ne mmuta n'abeereeyo ng'akali asinga nga bwagirira n'ebyange biki biki te bwe nawonamu bwe ndi ne ŋŋamba tata nga omanyi kanzireyo mu kibuga nkole ki njiye naŋŋamba omwana tomutwala ne mugamba n'omwana sisobola mmuleka oyo omwana oyo abantu balowooza mbu mwesiba kukola okubaafu sesere bwe mwana namwe like mwana wange ate namwagala dda ate n'engeri gye namugjako maama we yanfaanana sisimufaanana. So kati engeri gye namugya ku maama we yali struggle y'amaanyi nti bwe twayokana ne maama we maama we yagezaako munnemesa tayagala mbeere naye ne tugendanga mu makooti biki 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 kutuusa we nabeera n'omwana oyo. So kati taata ne mugamba n'omwana mulwaniridde ebbanga ddene sisobola mubalekera newankubadde ndi bubi naye nja kgenda naye. Kati bwe twakomawo omuntu yali ankolera ennyimba bali bamuyita Dr. Fizzo. Kati Dr. Fizzo eyo 18 oyo yenna 2018 yali yeegata ne Jostede awe nabeerera ku kitanda ne bapangisa amaka ne bawulamu studios. Kati bwe ntwakomawo ne mbeera nga ŋŋendayo wa Dr. Fizzo just kunyumyanyumyamu Dr. Fizzo oluusi nga mpayo omuntu waala ebiri kubajjukira nali sikola omulimu gwange gwali gugenze. Kati ako ne kangamba ndoza mu Sunday ngeyo kubinga tubudde mu kyalo ngamba dadi ntwala tugende fenna ku Sunday wali lwa Sunday ne mugange nda kusudio nanga tugende ndabeyo ne tugenda nga dingebyo kwimba twabivaako dda twabirekeri mu kyalo twabitugano tuli mu life ya kutoba. Kati bwe twagenda ne tusanga kola omukisa twasanga ba Jostede bali mu kola lya Asos. Kati nangamba dadi biki ebivuga mugambe yo bakolayo lya Asos. Nangamba ngene mwagenda kati bwe yagenda
kati bajosedde ne bamulaba ku mulyango yali ayambadde bulungi kati ndoza ne balowooza oba mwana wa babayimbi abakoze eki abali mu kkola lyasoose ne bamugamba yingira tuula awo nayingira ne bali asinga kati bwe bawummulamu nga wugira ne muwummulamu bajosedde n'akalaba nega baby how are you biki biki omanyi oyiyimba kale like ngaokatizing kamugamba ye kale tuyimbire kati wenyini omwana we yafuukira spasta tayimbangaako otagenaako mu studio ne bagana ono mwana waakabi banaye ono omwana bulijjo abeerawa biki biki namubuuza obeera naani tyoze naani babonabona bamwega nasitumutegeere oba waaniwa ne bamubuuza nabagamba nze ne daddy naagenda omuyita tinali ndi awo ne Dr. Fiz omwana agamba daddy bakuyita nze kyasobola okunzijira mu bwongo naye mbaye omwana ayonoonya ebintu by'abaana nanaganya ogendeeyo katira nangamba gwe jangu naye notuuka eri munda mu lyasolumu nga ndaba abantu bonna bonna bali excited baga munoma jose ne nambuuza nangamba gwe taata wo n'omwana ne mugamba ye nangamba bulaadi tomanyi kyolina ayina simanyi kye nnina jjukira kati nze twakava mu kyalo niyala tusiiba lusi nanjala bamanjala ndiro dya mmanja kumpi mwaka mulamba nga omwana wange omwana owaakabi nnyo kati ne tuvaayo tubasiibula ne tuvaayo kati twali twakatuuka bata we bati ewaka kumbe awo bajosede bakutte vidiyo nsama ndi bali bajikutte naateka ku Instagram ye ne ku Facebook nagamba here chilling with talented Felista kati twatugaba Felista yenyewe ya ddala ye Faith in Nyanzi yeah kati nani twali twakatuuka ewaka omuntu nakubira essimu nagamba mwana wo nga waakabi biki biki nga mwana wange nawo balogojjanir nayera dakika ndowooza tewaita na dakika nomulala nagamba Felista bulijjo ayimba naye nekulange n'omulala ankubira nga Faith bannaye nga waakabi tumulaba wano nenkati nze simanyi ndi bataddayo vidiyo kati ekyanzibula amaaso maama wansindikira message angamba bulijjo Faith ne maama yayita kimanyi jo Faith bannaye nga waakabi kati nansindikira vidiyo ku WhatsApp nenjiraba nga yembeera ebadde wali ne mubuuza ogijje wanangamba muganda wange ali Dubai yajimpeereza nga ali mumubuuza nti oyo omwana waffe oba kati nengamba nnaye ndowooza kaŋŋendeko kugunengerako ku peji ya Justed Facebook nagenda otuuka eri bannange kati jjukira nze nali muyimbi upcoming awoomumanyi upcoming oteeka vidiyo ku Facebook nenfuna views 10, 5 weekoze nnyo 10 ngeno twaku vidiyo y'omwana ku peji ya Justed bannaye ngaina views ngaina comments ngaina likes ngaina shares nempuliranga gambulira ninga gwe bayiyeeko amazzi kati nengaba bano baserebu babaako ne Instagram nino twaku Instagram kyekwa ndowooza oba Justed gye yagisoosa bannaye ngaekiri eri so kati okujja kwa Faith mu music industry okuva olwo yafuukirawo superstar bano ne batusaba ennyimba nga teziriiwo ne batusaba vidiyo teziriiwo basaba YouTube channel teriiwo basaba peji ye teriiwo so kati ebyo nabyonna nabirabanga mu comments ku peji ya Justed so kati nange kati jjukira nga bwe gambye nti nali muyimbi naye nga byagaana kati ngojeko ekyobuyimbi nga byagaana kuba nze nali nakitaddanga nawani la music eyo tosobaga malaga muvaamu la music namusigalamu nga nyina like nga nyinanga production ewaka kati ningamba jjukira kati ndaba budde mukyalo maze omwaka mulamba sikola badde bankubye banzise spenny ze sente zange nyingi like njafu wadde nga katonda kikyankola nyimbi ebiganye wano mbadde ngenda okufa omwana awuna avudde abantu bamutegedde ningamba logic kyeri behind katonda jandeetera so natula mwenti ningamba kati ene yesawa katonda ngamba ndi mukununula naye kyenakola nkwata peni yange nga mulaba Felista omanyi kalike wali omanyi kati ngenda mmanya bingi netutandikirawo netukola naye nekulungi yali ategeera mangu ng'embeera giraba tatengeri gyatobyemu ku kitanda yajjanga ye mulago ng'alaba nebye namuguliranga nebye namukoleranga byonna sikyabikola olw'ensonga embeera yali ekyuse balinga asomera musomero ddungi nga vani emunone waka neemuzza ti ebyo nabyonna nga byafa ne ku ssomero gyali asomera nali ŋŋenze nga mbalimbye bulimbi era olaba interviews ezasooka zonna yali talina mu uniform bannagenda akasomero nembaga nembeegaya namanyi n'akaana kange
Nebade sinawo sente kati ngenda zifuna wichejja. Ebangamba kale sasula registration ebangamba simulina. Ebangamba sasula uniform kale nebangana nayo sijina nayo wichejja ngenda bisa zonenga nimba. Kitegeera. So kati ebyo naye alinga abirabye nga abitegedde. So ne mugamba kuva n'olwaliro genda abeera superstar. So nentandikawo omukolera nga zi freestyle ne mujjukira ali nali mu abandoninga nga njagala muvaako. Ningambo manyi bijo kyoyagala ogenda kibeera. So ne tukolawo ne tukola freestyle zawo nga zikwata biki biki biki. Bivulwe era mbutuufu omwana alina omukisa gwe nti ekiringa nti performance ye yasooka yali big stage tayimbangako takolanga naki nekani waliwo omuntu eya teacher wa ghetto kids yatugamba Felista agenda kuperforminga ku Serena ku show ya Emanuela ngabana omuntu atayimbangako wantu wonna agenda kukolayo ki so nze nali nyina pressure ya mai wana limba nchi kitegeza performance chukanga ye gwe nyinako pressure yenga tabiri nako emugambo gine ri big stage jukira kati Felista abantu abali basinga mutegera ba uptown ababera ku Facebook bichi bali ta performing anga keno ninga abantu bamumanye eno ku Facebook bichi ate Serena yelimu abantu abo kati nga bagala kumanya Felista yani bulijo tumulaba twagala mulabako era abantu olwabaga bino imba baba sasulayo kasente achaite batu wasende naye twavayo ne sende kuba yalinga nga omanye omuntu atayimba nga ko tiria mumanyi ekitegeera tiria mumanyi upcoming osoka yimbira bwerere. So we again anaimba ne mugamba kolaboti ne woti tangi no tuke eri abantu baga anti Felista ajja ku stage mwinzo gawa ba introducing akenzo nga abantu bali excited baagala mulava yakola nga tanaba na kuyimba ne basuka bamufuuwa sende noza emitwalo nga asatu jasinga bamufuuwa bufuuyi sende kati naye naafuna okwagala muli banaye nakuba sho naajikuba almost jet kayonna. Nze gwe kyono magenda ku stage nze ngo mutima sirina. Kuba nali manyi. Felista sawe yali agi namungambe sawe eno. Either ogenda gwa oba ogenda fukira ddala wakabi. Babantu bali bamulaba nga bamuletinga nnyo ne fresh kid. Wanga n'omwana asinga fresh kid biki biki. Ne kati awa bafani kasakula ku stage nga tomanyi performinga. Baso okukyawa. Oba asakula ngo performinga nnyo like ku stage. Era bwe kyali yajja n'apa ya performing ngo muntu ndoza amaze miaka 10 nga performing ba mufuwa sende agenda okuba ku stage nga ine mitwalo nzukira jali 8-5 na inga twagenda ayo nga tulinda mwe 10 ezi zituzayo zokazoka soka tyo okuba ko olwo lunaku Felisa ateka wo pace like nabanga omuntu yayimbe dda jukira ba fresh kid bali bayimbe dda nga mwaka mulamba so najja nabe waganyamu wakati bevi kubolo te yadda mabega so chansa nyusa ningamu mbela te yachuka olensi angabwe nkunyonyo denti najja na okuba mchalo najja na chibuli nga te wali sende te wali chatenzi zeno omwana inga nze manyi chenna ali ako cha joli yako wachiri nze ya na ali anze nensule enjala so sende watu yamba ko kusasula kule nti lwedde bali watu manja ayo uniform te twajigula ibyo somero tuina che twakola kati kusomero baga bulijjo n'omwana superstar batya buli muntu yatane ku somero ne watandikano jukira abali batandise n'omugo banga tebakyamugoba kati jukira TV zagenda nnyo ku somero lye nnyo kati ne bala banga abaswaza jukira ali muleya ne bamuwa uniform bbiri tebayagala gulira mwana kusendeza nazi yafuna uniform sigama ndi sagala mugulira tosawa gula uniform alandi rodi abanja emyezi ng'esatu musi banjala okitegeera so kati ebya uniform byali bijja luvanyuma nnyo okitegeera so kati esomero ne batandika mga temuddamu mugo oboyo omwana ne ranche ebyo nabyona ne babikolako eddakiika eyo ne uniform ne bazimugulira kati awo twali tuli mutamu ndoza ng'enatera n'okuggwa ate awo abalupapereri abo batukubira essimu bagamba twagala face tajjeko eno entertaininge ku baana baffe twagenda otuuka iyo baana ye nga abaana b'essomero baagala omwana abatiki abayindi abo nga baga Felista we love you biki biki kati ne batandika otusaba bannaye tusaba Felista ajja asomero eno batusaba busabi kale nze bwe bantingamba nakyo nabaa ne ngamba tubeera eri salaama
Somero lili naguru nga ngenda kwa landa transport. Engambe no offer wenjigana amba musiri wa asemba. Enga nze nali na detecti nze danga da transport muchi. Mungi nene ngamba kanji kirize. Kama ya manji nechino katonda ya achide. So kubanda li sichirota nga kiranga si manji na kumi. Of course. Yeah. Kati ya uchecha dako wa muwade basale. Muwade basale. Abagambi alimpi 5 wagamba. She's too young. Na tugenda muwa interview ne magamba uyo jimuwe bwe bwajigwa ya manyi ati first ekirala nga tugenze mu kyalo twave no 2018 yali supposed kubanga 2019 agenda mu P3 ati bwe tutuuka mu kyalo agenda kusomero agenda mu P4 yetwala mu P4 muntu yali supposed agenda mu P3 tingama mugamba you are too young bichibinanga nsobola ne bamuwa interview najiita na mera mpifo kati nze nga simanyi nti ali mpifo kati baleta report ya first time nga ndako wa mukaga mpifo ni mgagwe ani agambo gene mpifo agamba tata musimanyi nze natuka eri mu kilasi nga nabye basomesa twabisoma de Kampala zinange ne promoting kati nga era mujagu jangu era ne yali ngambye nali njagana na ya silika na agano okungamba kati ne ngamba okay it's okay mamanyi kati wano valpa hiyo waga hapa muinterview ni mga wavuka kilasi kati guwa manyi hiyo wakuzayo na muinterview na ajita ni mta niko lugendo lo kubanga mge inanga wamuwa kusomeri somero wambi ya natu weba zanya valpa hiyo foundation ni kubanga to inacho utwala jasi kutwala butu wazi mwana bulichimu chilika vade bulichimu nini fumu wazi kati yako mbibu gaya bulichimu ya tuwala mtu egwe biakulia biachi gwe kasomu tuusa na omutuusa kusomero ingatani kwa usoma katuwa itu liyao na blavo shoes ni watu kubia na wane wamu wa offer na wamu gamba tugenda kugulire ngato mpaka wali genda ku university uli ingate ononekanga wamu wendara uli ingate ononekanga wamu wendara sebyo nabyo nabyo ajibyo kusoma na yenga ewaka embera yote natere hira chitegira kutela tunafuna mlimo uchaa hiriba haa uchaa hiriba ate nga njiriba nefuna sente ate nga nyino zimu samu kubanga we nagamye nti nalaba nga Katonda laika inenge lijanzi jukiddemu soka ndahimba nebigane chokubiri nali nfudde spendi ze buli chimu kati nga buli ka sente kenfuna nyino kamu samu okitegeera aino okubeera okubanze manyi music osobola osimukawo okitegeera so nga mera nga kamu samu saka tira uye imbera je tulimu kakati transport kubanga twala binaku nebisere biwalingo gamba transport munji ngo kaba kati abantu natukano gamba ntata face tusabiriza nnyo nza ama uli nawo bansobera batu wabasale kati nebaberanga bajja balabe Felista asoma ati kati wali wa mauli ya TV sija jogera tusanga tutambula na kai Felista atambula ati bisa tasobola atambula bichi ne munga alwanchi tatambula oza mugagganyo ne mugamba Festa hata haino tamblo wate tuina sendinga. Soa muta amuliza kuboda. Bodo kuverio tuka ena gulu. Mutu walo. Just inge kulese bulese. Ochite gira. Neju kila njino mutu wala kusomero. Ninye nzireyo. Ate ninye nkomeo. Ate tulinye tudeyo. Sijia mitu walo kumpiena. Kati soo wama uye yewe ya genda nga agamba. Ata festa agala moto kakati. So kati amandwe bata anikira oone. Mambu nsabe moto ka. Bichi. Ene nchileka ene wenze nchimanyi bovera bo like omundu ye naino wakabi wabaka wakwagala na wakwagala wabaka wakwagaliza na wakwagaliza waluwa abachira bububi na abachira bubulunji kakati enako weze tuwa vayo netula banga ogama nti ya ndodi ya kubanja atenge visebio mabega kwa Felista ninga gina kubivu sentezo za ala ganga wakwanga Felista ina manager taina manager nze manager che gambi enti omuntu Felista ekizibu kya aina ya janga ali perfect nnyo kati nga abantu balowooza nti Felista yayimba dda neyo show ya Emmanuel eyo yaji performinga yali first show ye mu bulamu bwe tagenda nga ko yadde ka stage ki yadde oba kakolo ki so like abantu balowooza no mwana alabika ayimbidde banga kitegeera so music ebintu bya music tosaba very gwe n'otandika sasula nga terina akumanya soka noyimbirako obwera naffe twasoka ne tuzimbirako shows ez'obwereere tugenda ku Freedom City ne baba wayo transport bwe bityo kitegeera Felista yakaweza n'omwaka ojjo mu gw'omusanvu ng'ali mu system ne Felista abaddengawo nga mupya mu kintu naye nga taina nanyiyo kati toyina oyina oluyimba lumu gwe yagala bakuwa emitwalo emeka okitegeera naye kati ssaawa eno ennyimba aziwezezza abantu bamutegedde tusobola okukola sente ate
lockdown we yajira lockdown we yagenda okujja twafirwa milioni nga 10 ze nkuuli bawo mwana yali awezeze nyimba abantu bamutegedde twali tunyina bookings nga nezi muzi ganye zigobye no zigoba bantu bajjanga Kenzo ya already yali atuwadde bookings ndozanga nyatenga yatuwa sente nnyingi kubachaliwe yagamba tata Felista Felista njagala imbe ku show zange zonna ndabawe emitwalo 88 bulisho so nga ndaba kati nga tufunidde kawo n'abalala abaani kwa ngeno kibala abala mujjukira ne tuyina ade n'ekikumi naye nga nze ndaba sente we zikola ki zijja so kati eyo yogundi yatusala nnyo wetwagendera mu lockdown yatuyisa bubi bo wede asanga wede tuyina ebizibu byaffe so kati nga tugenda bimaliramu mweyo ki season ya Easter so ate lockdown we yajja ebizibu alera neyongerako ebizibu kakati enako ezo wavayo no gama ntiandro di ababanja bichi bichi kati tulaba oli mu kifo kirala mwakoze mutya sente mwazijjewo randi road yoyo yali atubanja kya mazima twagenera mu lockdown lockdown nti tujimaze emyezi kumpi ena yali atubanja emyezi ebiri kitegeera so kati randi road nagamba amuve mu njinya kubanze kisule sente zo kuba era bulijjo musasula nga guli omwaka gwe gaya 2018 yenna namu muwa yenna tamanja ade n'ekikumi ate nga saasulamu okitegeera so ninzi muwezo zonna mugamba ola nasasula ziri nga ndi ku kitanda ezino njazisasula n'agamba akati yali tamanyi nti oyo mwana nze abeera naye yatani nti oyo mwana abeera wange nozalinga amulaba ku TV kati yajja n'amulaba bwe yakonkona oyo mwana kati yeekanga n'agamba bulijjo bano bagayina abaserebu so yo mukuru kye yakola agenda kugenze mu mawulire tata Felista mubanje era agenda mugoba kati ebyatani naye nga kyamazima yali antolereetinga yali angumiikiriza naye kasaaya yamanya nti oyo mwana asula wange bannaye n'agamba ono omusajja tayagala kusasula so kati munnaaye naawo n'abeera furious nnyo n'agamba agenda kukasukira ebintu ebyeru agenze mba mawulire tamawulire nange ne bajja ne mbagamba kituufu omusajja agenda kumukasuka ebweru kuba omusajja yali afuuse nga mukambwe naŋŋamba kati kale sente zo sikyazaagala tambula oveewo namugamba kati mukama wange gw'obadde okolawa fena tubadde mu lockdown gw'obadde okola ludda wa nawe obadde tokola namugamba mpaamu omwezi nkole zenaba naŋŋamba saagala gweva mu nju yange ogende ensonga lwaki munnaye zaakuba bamawulire ndi bwe bakubuuza ndi baba baagala obadde mu birungi ate bize siddamu birungi bitaliiwo njogera kituufu kuba nze bw'okwata Felista n'omukasuka ebweru era siriba abamawulire bajja kujja bakole reversity news bagetata Felista afala biki biki kati laba kuba nze ekyamazima Felista alina mikwano gy'emingi so era nalina okwogera ng'owamawulire bwe yambuuza ba landlord yasooka mba amawulire se amawulire ne bajja nga bambuuza landlord bwagamba bwati ne bwati naye ne mbagamba kituufu kakati sente mwazi jeweza basengudde okubatuusa kwe wane wake wala kwanga ndawa wano walungi wasingane iri jobadde eri wali otuuseeyo naye nga bafaani ba Felista abangi waliwo omwami bamuyita fei bamuyitaani oliyo omwami akuba ebikonde ali America bamuyita Justin Juko bamuyita Justin Juko oyo omwami yali mukubi wa bikonde nga wakabi mu USA so bwe yalaba sole yaffe ku YouTube n'agamba no mwana tasobola kubeera kusula bweru ono omwana waakabi so waliwo akaana akayimba akalala bakayita shami kalilanda so abantu bebweru bangi nnyo batuyamba batusinikira sente era sente nga bwe bazimpa zonna nensasula mulala sijja kulyako yadde n'ekikumi ninsasula mulenti ate nga wano ekiro ekyali kisinga tusumbuwa eri yali transport nti olunaku nali nkozesa emitwalo ebiri gwe imagine okubanga olunaku okozesa emitwalo ebiri temunnalya temunnakolaki naye nga olina spending ebyo notwala omwana ku ssomero so nga nayagala dde okolaki okudda eno kati awe twagendera mu lockdown olwedde nali landlord mugambye manyi kanveyo eno nzire eri ku ssomero kuba ngakkiriza kati lockdown we yajjira ate n'emyozi n'egyongera kati ngera bwe ngambye yali tamanyi nti oyo mwana ambeera naye nakyesikaleetinga ne nakyonoona bwonoonyi so kati wano okumpi n'essomero wano tulinnya wali takisi ya nusu lukumi nga tuli ku ssomero nga nze neeyongerayo mu tawuni nga nkola ebyange kigeza kati naye wafuna omulimu nze sirina mulimu naye nze mbeerawo ng'omusajja ate nga munnakampala jiya gwe kyolina omma abantu balowooza nti sikola naye nze oyo omwana kyali kyonna
manyi gange mugulire engoye mutambuza mutwala ku zi TV ne mukolere nyimba n'abantu bo abasente bo zite kamba kazi asina bakazi nasasye yagala sawe kakati gwenda ta face up ofuna kusomoza bachingo ino mwana celeb mu kitundu chobo olimu kusomoza okusokera ddala abantu bo paletingo yo mwana bamanyi omwana ya chikubo omwana ina sente kati balowoza nti bwengamba ndi tetuina kino nti nimba sente weziri obansabiriza oba balowoza nti njagala abantu batukolere buli kimu wakitegeera so e challenge ya amaanyi Felista bw'atambuza ebigera abantu bagamba omwana itisha oyo tata oyo omwana bannaye muggulu tata oyo omwana sente z'omwana azirya wakitegeera sente z'oyo z'omwana oyo musajja azirya biki so kati eyo ye challenge ye nina nti abantu balowooza Felista afuna sente nyingi oba yakola dadda sente nyingi so tebalowooza input gy'oteekamu bo baagala output bagamba Felista alayika akola nnyo sente biki Felista talina tambula so nze kati twagendanga ku ssomero ng'ali mu taxi naye nga bannaye batulabisa omuntu atuuka mu taxi bwana Felista bulijjo naawe olinnya taxi bannaye nze buli so bambi ng'olaba batuswaza bambi akana n'olaba nga kennyamidde kana kangamba idadi lwanki topangisa emmotoka idadi ye mwana muto tamanyi nti okupangisa emmotoka kintu ki kya bbeeyi yagamba dadi olw'okuba abantu bamuchallenginga bwe mutambula kati emmotoka yatutuusanga ku Kampala loodi ne tutambula mpaka eri wansi ku lokotawa awa wakati awo abantu baagala serefi bantu baagala Felista ababuuze bantu ba time tebamanyi muli ku time bwogaana olina ga kati mweragaki mujjagwa bikibi bannange kakati nga lockdown ewedde gwe ngaakulanga manager wa Felista kikyemuzaako ebyokukola bingi kisookera ddala kyenaali badde nga nzizaako lwedde kiwedde kyalibadde kusenguka kuliraana nsomero so kati mukama Katonda yatuyambye bafaani bane batuyambako kyokyobulijjo kinsuza nange siteredde kitegeera njagala tuliraana essomero tusobole okuspendinga sente ntonotono naye ennyimba nyingi ayina ebintu bingi nnyo Felista byasobola okukolera byetugenda okwanveiringa basagala bigamba abantu kati njagala bigwewo bugwinga supplies batya ebigambo byange ebisembayo nebaza nnyo bafaani ba Felista naddala ab'ebweru n'aba wano kikuba mu bafaani mulimu basapoota ne bafaani so nebazanya abantu abasupportinga Felista abawulira omulanga gwe ne baguddukirira nebazanya bafaani be abamugoberera abaagala ebyennyimba ze akatalekeka kubiriza abasajja bonna naddala nga oyina abaana abawala bano abantu mwana balina engeri gye babalabamu embi kati nga nze famire yange banze newaako ekizambo bangamba nga ti gulanchi tosaalayo mwana mulenzi oli ajja n'akugamba relative nagamba ye oyina abaana abawala bokka lwanki tokola bwoti n'ofunayo omulenzi like azifu abaana abawala temuli bantu ekitegeera so abantu balina ekyo ekifaananyi kye balaga nti omwana omuwala kati bwe twayawukana n'omwama w'oyo omwana ngamba naye omwana wange njalabeera naye nga mpulira nnumizibwa obutaba na mwana wange abantu bange ne bangamba omwana muveeko naawe isha nekisooka muwala mwesonyiwe ngamba nedda ngamba nze owange njagala kubeera naye so abaami abasajja mwenna njagala mutwala abaana abawala ng'abantu mubalabirire kitegeera ate naddala nebazanyo ba single father bannange ababeererawo abaana baabwe naddala ng'obeererawo baana bawala kuba olaba omwana ye omulenzi omuntu agamba kasita mulenzi ba taata wa mwagala olw'okuba mulenzi mukitegeera naye abaana abawala abo so ate eyina engeri gyebalabamu nti toyina nabbaleeka n'oba bwe mukyawagana n'omukazi muleke agende n'obwana bwe so era abazadde mubereremu abaana bammwe baana bo musaayi gwo tomanya mukama Katonda ayinza otuuka eyo n'akola ki n'akuyamba ng'ayita mu baana bo mubadde balabi balungi okuva gye twatandikidde paka gye tukomye kansuubire emboozi ya Felista the superstar ne taata we tebayisizza bubi tusinkane omulundi omulala nga tubaleetera slebo omulala owakabi naye tuweerabire okusubscribinga ku YouTube channel yaffe likinga ate followinga ne ku Facebook genda otunoonye 1021 originals wonna wetuli tusinkane omulundi omulala bye amaanyi asigadde nze maratnuts bye.